Yes, amanya ngabuli jo, ingini ya Peter wangune ingini ya William Mukuvano mu same blood construction company, your number no construction company in Uganda, a study company, a licensed company. Company ya vayo wano online, okubange basomesa, ngeba zibula amaso, ngeba wa update, kumubi kuatagana no kuzimba. So, go and nalia yo, oba atulaba, oba atuliza, manya otamba ne same blood construction company, obo tambude n'abantu abatuufu kuba bye tusomesa bye tubalaga byebyo ebiri ku ground era byebyo omuntu byateekeddwa okuba nga akola oba nga afollowinga oyo yenna omuntu aba agenda okuzimba. So osobola ku inbox na ku namba ya feyo n'ojja kubako oba n'osendeka ka message ku WhatsApp oba secho n'ojja ku office zaffe kwatusangibwa Kajans off Ntebe Road, kilometers nga bili, obo tukako ku office zaffe, nitubanga, tukuwa service. Akampiseo nekana akalango, abantu bayise ba Bob Concept. Bob Concept bakolachi, Bob Concept bali mu video and film production, photographing, commercial adverts, video post-production service, tour and travel. Ntegeza chinti guaine mikoro jo kwa anjula, ejembaga, gwaina omuyimbe agalo mu shooting la video agwayagalo kukolera akalango ka business yo se Bob Concept gwe mulimo gwe bakola eyo service bazi nazo na osoro kuita ku namba za abwezo ezili ku screen nova ngoyogezeganya nabo. In today's video nga nkoyesa ekifaananyi ekyo kye mulaba, those are four double rentals self contained zina ka open kitchen neka showering area mulimo toilet ngai mujjo kulaba mu floor plan yafe amasao in this video. Kansoke mpisa wakarozo kano kagende eri abubo nabali munteka teka yo kuzimba ebiseri ebijja maso, that is emyaka ebiri omwaka gumu atina dala ababaina poroti entono obeta kaliongo ina futi asatu kwana na ye nga oyagala mugende mu ebintu bingi, oyagala mu nyumba ya residential josulamu, oyagala mu kuko emizigo, oyagala ko bu rentals obulalawo nti mwabaina plotty entono omwe nabaina space entono ntegeza plotty nenga wandi agadde kugendeke ebintu ebiwera nkwa advise nti kozesa nnyo abantu abakugu na dawe kijja kwetuita architecture. Architect choyo, akola chamanyi nyo kupoloti yeyo. Kuba ye, engeri nti omulimo gwe yasome ilo kulaba nti designinga, planninga, oba planningira poloti obetaka. Eyo, omuntu kila nti wabaya gara okuzimba. Ye, akola ebita soboka. Nti, ono wingine waku gambira nti haa, au, wagenda onawe nyumbe mu. Ate ya architect chayinzo kula ganti ajitekao, ate na akulachi na kutelao ni rentals. Era auchevamu la muta yoku singana kapoti nga katono. Nengo oli ya kapulani ingi dengola akalimu ebintu bingi mchifo chimu nengo alaba oli ya kapulani ingi ya bulunchi. Wete geza oyakwesa architecture omutufu. Nemwe mumanyi buli muzimbi buli inginia abamanyi echokola. Mu bintu by'okuzimba mu construction wali yo professionals ezenjawulo era ng'oli omuntu ekyo kyamanyi kati omukubi wa plan abeerayo nga gwe mulimo gwe newankwadde omukubi wa plan ojja musingana nga n'ebisigadde abimanyi wekijja mu construction naye ng'omukubi wa plan oba architecture ebiseera ebisinga abeera nga gwe mulimo ye nga ya specializingamu ekyo kyokka kumuleetera gwe yinginiya omuleetera details oba gwe client omuwa details nti poti yange yenkana bweti njagalako ekisenge diro sitting garage then yena atandika okukola ki otula wansi okuba drawings era oyo yasalo na gamba wano wagendawo ennyumba wezi ti wano wagenda wano zijjawo wano tezijjawo yinginiya yenzo gamba nti tezijjawo ne architecture yena azituuzaawo kati abantu abo mino baula. So woba toyagala kufirwa space yo na dala mwabaina space entono ba plot entono nga toyagala plot yeyo noneke
una architecture teka maka center ako asolo kubanga akuyiyiza bulungi obanga akupulaningira bulungi ploti yeyo. So kyobola amusingana ploti ngoli ya jonona nga tosola kuteka mu kintu kira ya space ya jonona ayino sana ni wala ploti nga antono nenga bagiplaningide bulungi ngegenze mu ebintu byo batasubira na gendamu. Nga singa abadde ordinary engineer haitajja bikola. So kati awe kijja kusembla the construction company abo tubayina abakugu waffe kye kituyisa company professionals zizo na tuba tuziina ba architecture ba plumber tuba tubayina. So yensonga eyo ngemulamu video yaffe wambifaananyi byaffe bino nti oli yebuuza nina po 40 insanvu kuchinana amaduka gagendawo oba rento zizino zigendawo architecture ogwo mulimo yakukolako okulaba nti agamba wano zijja gendawo wali wasigalewo space weti wano wasigalewo kino wano okolerewo kino. Okay, so ngemulaba mbifaananyi byaffe ebyo poloti eyo eri 8-5 ku 7-6. So wala ganti yataddewo rentals doubles zirinya kisenge diro kuliko kitchen kuliko toilet ne ka showering area kyolaba ya planning dewo bulungi era namana nazi designinga bulungi. So katife awo tu wanofuna plan yeyo nge mujiraba then fe bayinginia nga otutandika okubala material abayetagisa architecture wafe customer lokola ki okukuba plan yeyo. So teri quotation je tukola nga tuyina plan architecture amala jifurumya then netubanga tukola ki tukotinga material. Otherwise ngenda kudda mu video mu part 2 mbabulire material kwa sente mmeka gwe twetaaga okuzimba nyumba zino. Otherwise ngenda kubamba 10 yingini ya pito kuva no kusembla construction your number one construction company. Mbagala nnyo, see you next time, bye bye.